Mukama yebazibwe. Hallelujah. Amen. Mukama yebazibwe nnyo. Amen. Twebaza Katonda n'olw'olunaku luno olw'olwaleero. Katonda lwetukkiriza lwatukoledde olw'enjawulo era nga tukyali ku crusade. Ku mulundi guno ku crusade yaffe twasazeewo okujja tuwe chance, tuwe omwaganya abayitibwa abayisiraamu. Kati n'ekitundu tuli ku kya kusatu. Twakola ekyasooka n'ekyokubiri abagifunye ku WhatsApp mujja tusaasira. Ekyokubiri kyazze kyakutuseemuko wakati naye olw'olwaleero tusuubira nti recording zaffe zijja kubeera nnungi nnyo. Technician waali buli kyetumugamba okukola kyakola nakati kyevudde olaba nti atunudde n'alabe kyetumugamba. So kubanga bw'abeera very alert akola omulimu ogw'amaanyi. Mukama muwe nnyo nnyini ddala omukisa. So mikwano gyaffe mwebale kujja, mwebale kutuuka ku crusade. Amos Gideon, thank you so much. Jose Oprah, may God bless you. Thank you so much for coming to the crusade. May you welcome for me all other members that are coming in. May God richly bless you as you come to the crusade. It is a time to win souls. It is a time to go to the vineyard and harvest souls. Tuliko solo winning, harvesting souls in the harvest ministry. May God richly bless you. Mudakiika zino njagala kubeera nga nyaniriza aboogezi Katonda bateeseteese olw'olwaleero, ababuulizi b'enjiri, ab'ebiro ebifaanaganako bwe biti. Crusade zonna zaggalawo. Eno yokka yinza okuba mu Uganda yeerimu ne mu nsi yonna nga ye crusade yokka egenda mu maaso. So kyeva twagalidde nnyo okubeebaza. Mukama tukwebaza olw'ekiseera kino tukiteeka mu mikono gyo. Omwoyo omutukuvu otuluŋŋamye wabeewo emitima gy'ononako okuviira ddala mu buwalabu n'okwetoloola ensi zonna abantu abaatula nti Allah ye Katonda. Mukama obanoneko obaleetere mu ddaala ery'okukkiriza nti Katonda omuyinza w'ebintu byonna, Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo n'omwana we omu yekka Yesu Kristo. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Evangelist, you are most welcome. Hallelujah. Amen. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Tukiddamu. Tetunoonya ntalo. Tetulwana na muntu yenna. Tetunoonya ku injalinga religious feelings ez'obusiraamu. Naye tunoonya kuwa chance. Muntu alabuke oleme kuteganira bwereere. Numwa olw'okuteganaako. Osadde, osiibye, ogabye, okoze empagi zonna ez'obusiraamu. Okisaasaanyiza emmaali yo, ogitaddemu olinnya ennyonyi, n'oleka n'okuzimbiramu abaana ba Kayumba. Ebintu bingi, abamu emigongo giba gibaluma, naye neyewayo n'akutamala akasatu, buli wagenda okusaala, n'alabaka muzeeyi lumu, nga basaazise Makka, banne babanga bayimuka nga ye lwe yeekwata. Ayimuke. Neŋŋamba ye, Allah nga alina ettima. Omusajja omukadde bw'ati amukozese fiziiki bw'etyo. Kyetuva tugamba eno last chance. Amakulu bwe tumala obboogerako ku luno tetubaddako. Ffe tetubaddako. We are giving you the last chance. Not us, but we are the Bible, the grace of God, the Holy Spirit is giving you yet another opportunity for you to give your lives to Jesus Christ. Batuwaayo akaaganya n'omukisa omulala gw'okuwaayo obulamu bwe eri Yesu Kristo. Si mmwe mwerimba. Mwazaalibwa bwe mutyo. Temukirinaako gundi siraba ofaaki. Ofaaki. Etini siyo. Twakize tubikebera. Kati ekyekikunyiiza. Oba onyiigira ki? Ekyo kyokka gwe okunyiiga kiraga nti tosobola kugenda mu ggulu. Ogwo ogusungusungu olusunguyira. Oba toyinza kugenda mu ggulu nga ggulu lyani ly'oyinza okugendamu n'ekisungu bwe kityo. Wekkakkanye obeereko ky'owuliriza.
Quran yagamba eti Katonda abeera wamu n'abagumiikiriza kinteera mu lwala bulungi inna allaha ma'a swabirina. Katonda abeera wamu n'abagumiikiriza. Abeera wamu n'abagumiikiriza. Era Quran wegambira swabiru watwabihu aya yaffe eyo gumiikiriza era ogumiikirizisa omwoyo gwo tyoba olyawo n'olokoka. Sabiru warabitu. Swabiru warabitu mpaka gumiikiriza ate ogumiikirizise n'omwoyo gwo kyotyo oba olyawo la'allakum tuflihuna. eyo n'olokoka. Okay. Kati tomanya kuba ffe tulina okukkiriza nga bwe tulina bajjamaada abaalokoka, nga bwe tulina baaluuna abaalokoka, nga bwe tulina bawumano, nga bwe tulina bamuzibaani abalokose bonna abo naffe tukkiriza nti naawe ekkanisa ya musumba Umaru Mulinde oyinza okusoma abantu 40 nga tonnayogerako ku linnya lya mukristaayo lya kikristaayo nga gonna goyatula bonna bava mu busiraamu. Umaru Mulinde assistant pastor banuru bani bonna bano ani ono mutabani wange ona akuba ekintu akigondani abo bonna bali omwo ne mukoddomiwo Umaru Nyazi ne Umaru Rashidi muwala wono yasoma obusiraamu naye ndooza neddo tatujjamuleeta era tumuleete tewali buzibu. Muwala wono muzibu nnyo ku lulimi Oluwarabu yalusoma oli mu mutaazu. Kati abali ebuwarabu bawula ekigambo mu mutaazu kitegeeza nti excellent. Ali excellent. Oliwulira muwala wono kati ate gwe yafumbirwa pasita kakati ate oliwulira pasita ye Umaru. Abantu balokoka tekyali muntu gwoyinza kusiriwasa kyetuva tulabula buli muntu yenna. Bayibuli etulagira okulabula era Bayibuli egamba mutambule nga mwetegese okuddamu omuntu yenna ababuuza essuubi lye mulina. Kakati tubadde tusomesa ku Mwoyo Mutukuvu ebibuuzo ebibadde biyitiŋŋana nga bibuuza Bayibuli efaawa si bya Pawulo eyo Bayibuli eyo. Lwaki Pawulo yayogera Bayibuli kitabo kya Katonda bwe kiba si kya Katonda tusoose kiteeka bbali kikino soke tukwate naye Seeka yagambye ayina kyayagala okusomayo olunyiri lumu lwa nabbi Isaaya. Tugenda tusoma olwo gwe musiraamu ali eyo tukkiriza tukebere Qur'an tulabe oba yo kitabo kya Katonda. Qur'ani kitabo kya Katonda. Kati nga kitegeeza nti ebigambo ebigirimu bigifuula okuba ekitabo kya Katonda. Ebigirimu kuba aya eyandibadde enkulu simanyi oba okyagijjukira bweri bw'oba togijjukira nga nginoonya egamba bwe musanga mu ensobi mu Qur'ani ensobi yonna mbu temuli nsobi. Temuli mu nsobi naye bwe musanga mu ensobi mumanye nti tekyava waani bwe tusanga mu ensobi kubanga agamba zalika alkitaabi la raiba fihi huddan lilmuttaqiin nti ekyo kyekitabo ekyajja tewali kubuusabuusa mu kyo. Temuli kubuusabuusa mu kyo. It is a book without indiscrepancy. Kyava eri Allah. It came from God. It came God breathed. Kyafa obutuka mukama ka Katonda. Allah subhanahu wa ta'ala yennyini ye yaleeta Qur'an n'agikwasa omutume n'agimukwasa bweppa tugenda kebera Qur'an yo yennyini bwe tunaagikebera ng'egwanidde amazima gennyini tukebera Qur'an bw'onoogizuula ng'esobola wadde okompiitinga with even the loudest magazine written by any loudest writer nja kusiramuka nze. Kasita yatugenda osoma nga towuliddemu kasobi. Gwe kasita tetusoma kubanga Allah takola nsobi.
kubanga ekituufu kiri nti kyemunkakasiza tugenda kusoma mu yo tukibuuza ebibuuzo nga naawe owuliriza yeeneekakasa nti tugambe ekitabo kiri perfect aya gye tulimbisizza abasiraamu twadde tubasuubira otugamba nti eyo aya mwagisomye bubi bawoomeddwa naye bawoomeddwa buwoomerwa. In fact waliwo eryo gisaani gye mbadde nkulagako omusiraamu kyaweerezza ekibaluwa dissertation musiraamu aweerezza ebintu omuko nga alumbagana bayibuli yokka tasobola kusimba Qur'an. Kati kye tuba tukebera bwe tunaamala okukebera Qur'an musiraamu ebibuuzo byabuuzizza bayibuli tewali kitasoboka kuddibwamu ate nga tukozesa byawandiikibwa ne Qur'an tujja kusaba ekozesa eyo yennyini etulage kyekitabo ekirungamya obusiraamu mbwera kyekitabo ekijjuvu sibe bagamba nti nzijuvu Qur'ani nzijuvu era gundi mu Qur'ani mwennyini mulimu aya egamba watammat kalimatu rabbika sidika la mubaddila li kalimati wa huwa samiun alim. Nti mazima ekitabo Qur'ani kyajjula tewali kukyusa mutyo kyonna kijjuvu. Kakati gwe tubabuuza nga muddamu mu Qur'ani nga temugenzeeko mu bayibuli wamamu abasiraamu abatabitegeera temukayana muleke ababisomyemuko bebaba bagezaako tubuuza bamanyi abalala mmwe bannafukira muminuuna mwabagoberera obugoberezi gwe siwuliriza buwuliriza bino ebintu byabamazeeha twogera na kirasi ya waggulu nnyo gwe buuza bubuuza todda mu busungu nga juze nakulabye mbako ku luseti mukazi n'agamba bakazi bammwe lwaki tebeebikka mbuulira lwaki abakyala bammwe tebeebikkirira mpa olunyiriri ng'ate bayibuli egamba tebeebikkirira yesu yabanga asaba neyeebikkirira mpa olunyiriri lwaki temwebikkirira ng'okozesa bayibo. Ekyo musumba kyabuuziza ekibuuzo ekyo nja kwagala okuwalizibwa tusookereko wadde kwako katono seeka oyina bingi naye ojja kukkiriza controlling okwebikira ojja kukkiriza eyo gye buli omutwe bebaani ogwo omutwe tujja kuguliyita bwagwo olina kyosumulula wano olwaleero mutwe gwa kitabo leero mujja kunzikiriza mba prompting olwaleero twagala kutunuulira Qur'an ekitabo kino kitabo kitukuvu bwe tusoma ebikisangibwamu kyennyonnyola nti kitukuvu kigwanira okugoberera. Ani yakiwandiika? Ani yawandiika? Allah subhanahu wa ta'ala nga ye yakola ensobi kale si yawandiika. Soma olunyiriri otandike. Sheka tandika. Olwa Bible lwabasabye okusoma. Katusooke tusabe mwoyo mutukuvu wake kuba Bible egamba nti si mmwe mwogera naye mwoyo wa kitammwe yayogerera mu mmwe. Onsinza obutuukirivu. Twebaza Katonda olunaku olwaleero nga Katonda oli mutukuvu. Taata ebigambo bye tugenda okwogera taata biteekeko omukono gwo n'amafuta go leka bibeeko gwe bikolera leka gubeeko gwe bisumulula mu linnya lya Yesu Omunazaaleesi amiina. Aleluya. Tugenda kutandika na kitabo kino Qur'an. Wasabye olunyiriri lwa Bayibuli. Yebadde ye topic ey'olwaleero nga kwogera ku Qur'an. Naye nga tetujoogerako bwogezi wabula buyina ali munda muno mu Qur'an. Muno munda mu Qur'an bwe muti. Buyina oyo gwe twagala okubeera nga. Kuba nze nzikiriza nga nze omuntu singa nali nzikiririza mu Allah owa Qur'an. Sandivudde mu Busiraamu. Naye namanya nti Allah ono mulala. Ne Allah owa Bayibuli naye muki? Okay. Naye Nabbi Isaaya yalanga nti wagenda kubaawo ekitabo ekigenda okuwandiika ebigambo nga kiwandiika byakyo. Shekendete aya mu Yeremiya essula 8 n'olunyiriri lwa 8. Erunyiri olwo beda loyagala. Tutandise.
Sinnabi Isaya. Oyagala Yeremiya Yeremiya 8 olunyiriro lwakumeka. Nabbi Yeremiya 8 olunyiriro 8. Musumba atuuseeyo. Mwogera mutya nti tulina amagezi. Mwogera mutya nti tulina amagezi. N'amateeka ga Mukama gali naffe. Nti n'amateeka gali naffe. Naye laba ekkalamu ey'obulimba. Naye laba ekkalamu ey'obulimba. Ey'abawandiisi. Ey'abawandiisi. Ewandiise. Ebiwandiisi. Ebitali bya mazima. Ebitali bya mazima. Eyo Bayibuli yekoze eki? Kati Musumba nga wagambye Bayibuli emaze okulanga ogwayo. Kati twetaaga tulabe ekkalamu ey'omuwandiisi ey'obulimba yawandiika etya. Bwe baali nga bagamba ekitabo kino nga bakyanjula, eriye yali akikutte mu ngalo bw'ati. Yali Nabbi Muhammadi oba ye Nabbi Muhammadi oba ani yakiwandiika. Ate n'agamba zaalika likitaabu. Kigamba zaalika kitegeeza nti okusonka ku kintu. Ekintu nga kyosonkako toli nakyo muki mu ngalo. N'ogamba zaalika likitaabu. Kiri ekitabo. La raiba fihi, tewali kubuusabuusa mukyo, huda mulimu obulungamu. Bandigambye mu Luwarabu singa oli yali akirina n'agamba hadhihi likitaabu. Ekitabo kino. Kino ekitabo. Tewali kubuusabuusa. Naye yalina kye yali asongako. Ekirala nti tewali kubuusabuusa mukyo. Twetaaga tubuuze ekitabo ekyo Qur'ani tukubuuza. Ekitabo ekyo kyakka ate kino tukirabawo. Ate Qur'ani yo erina byeyogera. Bikula olunyiriri essula 6 n'olunyiriri 7 Surat Anam. Essula y'omukaaga ye Surat Anam. Enteekazi ensaki. Ebisolo domestic animal. Nayo byayogerera. Ekyo ekigambo Anam. Ye layini yakumeka. 6 olunyiriri 7. Eno surati gye tugenda okusoma ya bisolo ebyawaka. Nga byebyogera. Kati oli we yabadde asinzira okubuuza mbu ne Pawulo ayogera. Ali mu kunenya Pawulo. Kale naye twaganye okukontrastinga. Oye twamulise. Anami meka 6 gamba bweti. ولو أنزلنا عليك الكتاب في القرطاس فلمسوا بأيديهم لقالوا الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Nti singa twassa ekitabo kugwe Muhammadi. Singa twassa kugwe Muhammadi ekitabo kyennyini. Ekiri mu mpapula. Ng'ekitabo ekyo kiri mu mpapula. Nekikwatwako n'emikono gyabwe. Ne bakikwatako n'emikono gyabwe. Bandigambye abo abakaafuwala. Tekiri kino. Wabula ddogo eryeyolefu. Kati olwo olunyiriri tugamba. Mukisomye mu Qur'ani. Kikino kiri mu Qur'ani. Tuli mu ssula ey'omukaaga. Surat Anam aya ey'omusanvu. Singa kyakka kino ekitabo ne bakikwatako n'emikono gyabwe nga bwe nkikutte. Bandigambye ddogo eryeyolefu. Ekigamba nti tekyakka. Olunyiriri olwo lutegeeza nti singa kyakka. Ekigamba singa nawasa oba tonnawasa. Qur'ani tekkanga. Kati sitegeera kino ekitabo bakiyita batya. Kino mmwe temulabanga na ku Qur'ani okusinziira ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga ebeera kubanga yakka. Mmwe ne mugitunulako. Mwali badde mugamba eryo ddogo. Gwe tofunanga ku mukisa kulaba ku Qur'ani. Kati eno erabikanga etakola ki? Etakka. Seerabikanga. Bagambye Qur'ani eritekkanga. Ebeera kubeera nga yakka. Kubanga yakka. Ne mugitunulako. Mwaligambye lino ddogo. Kati bwe tutukomyeko kyekka katubikkule olunyiriri sura 2 n'olunyiriri 79 Surat Al-Baqara. Tulabe bwe lwogera nga lusemba ekyo kyennyini kye tuliko ku mulamwa gwe tuliko gwennyini. 2:79 Surat Al-Baqara. Bakara nayo nte. Ente nga ya kyenvu. Ente ya yero. Sagala giyita ya movement. Bakara 7:9. Katika tusome mu Luwarabu. فويل للذين يكتبون كتابا بأيديهم ثم يقول هذا من عند الله
liyashtaru bihi thamanan qalila fawailu lilladhina mimma kasabat aydihim wa wailu lahum mimma yaksibuna. Oho, nti okubonaabona kuli kwabo abawandiika ekitabo n'emikono gyabwe. Okubonaabona kuli kwabo abawandiika ekitabo n'emikono gyabwe. Oluvannyuma ne bagamba batya? Bino bivudde eri Katonda. Anti bino bivudde eri Katonda. Balyoke babitunde ku miwendo emitono. Omuki? Omutono. Mu byokufuna kw'ensi. Okubonaabona kuli ku bo. Olw'ebyo emikono gyabwe bye gyawandiika. Kati Fahad ali eyo alaba agamba bagamba Bayibuli naye katunoonye Quran tugibuuze baali bagamba Bayibuli oba baali bagamba Quran. Otyo 9:9 kubanga kati yagamba oyo Paulo 9:9 tuli kubawandiika ekitabo. Twagala tumanye be bagamba abali mu kubonaabona bawandiika kitabo ki. 9:9 surati Tawuba kitegeeza ki okwenenya yino wano taata 9:9 Tawuba agambye kasooke tusome Oluwalabu. Ishtarau bil ayati llahi thamanan kalila fasaddu an sabili innahum sa'a ma kanu ya'maluna. Nti batunda ebigambo bya Katonda Qur'ani. Batunda ebigambo bya Katonda bye bayita batya? Qur'ani. Omuwendo omutono ne baziyiza abantu bangi mu kkubo lye mazima bo kibi nnyo ekyo kye baali bakola. Kati jjukira eri aya eri gy'osoose egambye nti bawandiika batere batunda emiwendo emitono n'emikono gyabwe. Ate Qur'ani egenda otugiirayo abawandiika ne batunda Qur'ani nga Qur'ani gye batunda ku miwendo ne baziyiza bangi kati nnyo. Ekigamba nti eri aya bwebanga eno ekubagana n'eno Allah ayinza okubanga tali yeyassa ekitabo kino taasiye nga kyawandiikibwa mu abatugambe Qur'ani tekanga bano seka wabategesa abawandiika kuwe ojja kubampa amanya gaabwe tujja bawandiika ate tetuyinza kuvaano nga tetubawulidde abawandiika bali eno mu kati katugende mu maaso twetaaga kukebera Qur'an mpola tutugenda okuva wano nga Qur'an eno yavaawa. Twetaaga tubuuze Qur'an gwe tunyonyole wavaawa. Where did you come from Qur'an? Kati for that reason say olwokuba mu order tubadde kubawandiika tubabawa amannya peje ya 22 tubawa amannya abawandiisi ba Qur'an abawandiika Qur'an atsagala mujite Qur'an abawandiika ekitabo kino Qur'an tekanga ku aya gye mwampadde Qur'an eva tekanga tuleme kutawanya mujja kuntabula baba n'abawandiika ulira tuyiga mu hadithi ez'ennono nti ababeezi ba nnabbi ow'ekitiibwa abamu abaali bawandiika Qur'ani oba ebitundu byayo mu kiseera eky'obulamu bwa nnabbi era amannya gaabwe ge gano: Uthmani, Abdallah bin Masud, Abdallah bin Amir bin As, Salim omuddu wa Uzaifa eyateebwa yali akava namukomera naye ne yegatta kubawandiika Muwaz bin Jabal, Zaid bin Thabit, Ubay bin Kab, Abu Zaid Kas bin Kasak bin Sakin. Katonda abawe ebyengera bonna gano gonna gamenyebwa ku nsonga eno. Kati bano nno bize abasanga botusomedde zimusanze awandiika. Kati bano be bawandiika abavubuka 10 10 people. Kati twetaaga tukebere Qur'ani eno kino ekitabo kyajja kitya 2:97 ye surati Bakara, esura y'ente nga ya kyenvu, sura y'ente ya movement agambye atya soma Luarabu wawan
kul man kana aduwa aljabalila fa innahu nazzara alayka bikalbika biidhni llahi musaddiqa lima bayna aydihim wa huda wa bushra lilmu'minina wa man kana aduwa almalaikati warusul wa jibalila wa mikaila fa inna allaha aduwu lilkafirina. bagambe Muhammad nti omuntu yenna abeeranga mulabe wa malayika Jibuliru abeeranga mulabe wa malayika Jibuliru mazima ye oyo yatuusa Qur'ani ku mwoyo gwo yatuusa Qur'ani ku mwoyo gwani kulw'okusiima kwa Katonda yatuusa Qur'ani ku mwoyo gwa mutume gwa Nabbi Muhammad ye omulabe yali omulabe wa Jibuliru ye yatuusa Qur'ani ku mwoyo gwa kuba kati muddemu mukasome bannayi muleme kubeeranga mwabakanyonyola. bagambe abantu gwe Muhammad nti omuntu yenna abeeranga mulabe wa malayika Jibuliru mazima ye yatuusa Qur'ani ku mwoyo gwo ye yatuusa mu Qur'ani ku mwoyo gwa Muhammad olw'okusiima kwa Katonda okusiima Allah. Kati omulabe owa Jibuliru ate Jibuliru yaleeta Qur'ani Qur'ani yetugamba nti omulabe wa Jibuliru ate nze nagiwakanya yagireeta ku mwoyo gwa mutume Muhammad. Omulabe ye yajja nayo ng'akaalakaala nayo n'agiteeka ku mwoyo gwa Jibuliru bwe amutwase mukeyeena kuba amulabe. Kati omulabe oyo twetaaga Qur'ani etunnyonnyole omulabe oyo yali yaani. 26 1992 esebo Surat Shura esebo ne mumpa amakulu gaakyo nnoolu 1992 esebo mabegandoze esebo 1992 yino wawan era mazima yo Qur'ani kussa kwa Mukama w'ebitonde byonna yakka nayo omwoyo omutukuvu era oyo malayika Jibuliru omwesigwa ng'agissa mu mutima gwo olyoka obeere w'omubatiisa. Kati yagiteeka mu mutima gwa Muhammad ate kati batugambye omulabe ye yagireeta ate wano batugamba malayika Jibuliru muzawuliriza omutuufu yani mwoyo mutukufu bajagala tusome soma era mazima yo Qur'ani soma wa innahu lanazzarna rabbil alamin tyotyo era mazima yo Qur'ani kussa kwa Mukama w'ebitonde byonna etyo oluddako yakka nayo mwoyo mutukuvu malayika Jibuliru omwesigwa ng'agissa ku mutima gwo olyoka obeere ow'omubatiisa. Kati bwe baleeta Qur'ani mwoyo mutukuvu kati twetaaga twagala wali ono asoose n'ajja n'aleeta bwina agambye nti Qur'ani terinaki nsobi. Kati oluvannyuma lw'eddakiika 5 njagala kubalaga nti Qur'ani ejjudde ensobi nyingi lwansonga tusoose okugiraba nga Qur'ani bagireeta ng'agireeta yali mulabe wa Jibuliru ate tugenda okukisa nti ate Jibuliru ye mwoyo mutukuvu agireeta ku mwoyo gwa mutume Muhammad. Seeka wangita nsomera ne aya ye-19 mu Luwarabu wa innahu yino 19 wa innahu lafi zuburi awwalina tyera mazima yo Qur'ani eri mu Zaburi n'ebitabo ebyasooka. Eno si Qur'ani tekanga si yeno mwetemulabanga ku Qur'ani mbwe eri mu Zaburi babagambye Zaburi si Zaburi ne mugirabako mugamba lino ddego lyennyini. Qur'ani eri mu Zaburi
kati bwe tumala okulaba Qur'ani eno kuba bwe tunaginoonyonyoza byejeva tujja kuwunga n'emitwe naye kati kyetugenda okukola bwe yakka ku mwoyo gwa mutume Muhammadi omwoyo yagusanga nga guli gutya 26 sura 2 yino mukaga 2 bwekityo bwe twagiyingiza Qur'ani bwetu kati bagireeta bagiyingiza mu mutima gwa Muhammadi mu mitima gy'aboonoonyi bweguto bwe twayingiza Qur'ani mu mitima gy'aboonoonyi Muhammadi ne bamuteeka mu Qur'ani bagamba tobikyusa mu Luganda kyova olaba nayagadde gwe omumanyi w'Oluwarabu obisome mu Luwarabu kadhalika fi qulubil mujrimin bwekityo twagiyingiza mu mitima gy'aboonoonyi yino mu Luganda tetuyimba kaliki Mugaga Vincent agambye muterina nsobi naye tujja kuva wano ng'okkiriza nti awo nno kati Qur'ani bamaze ogiyingiza mu mutima gwaki gw'omwonoonyi Muhammadi bamala ogiyingiza mu mutima gw'Omuhammadi tukulukuta nno genda 26 221 shura tuli mu shura 26 esura anti esura yekirumu olunyiri lwa 221 duluno soma sebo gosooka hali unabiukum man nazzala shaytan tanazzala kullu ifkin athimi tyabaffe mbategeezemu abantu oyo basitaani gwe bakkako bakka ku buli mulimba omwonoonyi bakka ku bulimba omwonoonyi kati oyo basitaani bamala Qur'ani ne bagimuyisaamu Qur'ani etutegeeza ne basitaani ne bajja Bibiri egambye bwekityo bwe twagiyingiza Qur'ani mu mitima gy'aboonoonyi kakati ate 221 negamba abaffe mbategeezamu abantu oyo sitaani gwe bakkako bakka ku buli mulimba omwonoonyi kakati Qur'ani yakka mitima gy'aboonoonyi yakka mitima tukasonjole Qur'ani yakka mitima gy'aboonoonyi kyokka ate emitima gy'aboonoonyi gikkako basitaani bakka kakati kati bwe malo bakkako balina bye bakola kirira wansi kwa 23 otyo 223 tuli mu sura ya 26 eya Qur'ani sura ojita surati shuara 226 223 abo bayigiriza ebyo bye bawuliriza ebitaliimu nsa ebitaliimu ki era abasinga obungi mu bo balimba okusinga obungi mu bo balimba basoma Tito aliga basoma Tito bajja tukiza na kusomayo tetuyinza tova ku mulamwa tocha mukawa yerezaawo tubakwata kitabo tukebera kati bwe bamala okubeera nga balimba twetaaga tubuuze Qur'ani eyo bwejja nga tutegedde nti Qur'ani yo teyajja naye kino kitabo kiki kirala owulidde katwetaaga tubuuze bwebeera nga yabalimba abantu ababeera mu mizikiti eyo nabo nga basaala bo Qur'ani eboogerako etya mu kukka kwayo essuula tujja kusoma Tauba ey'omwenda aya ya 17 surati Tauba yeyokwenenya aya 17 esebo 17 wuna agambye yino 17 esebo okay 17 katusoma Oluwarabu soma
والذين اتخذوا المسجد ضلالا وتفرق بين المؤمنين صاد من هرب الله ورسوله ولا يعلفن إنا لدنا إلا الحسنة والله يشهد أنهم لكاذبون. nti n'abo abateekawo omuzikiti n'abo abateekawo omuzikiti ogwakabi mu kuzimbibwa kwako gulabika nga gwakabi ne ku lw'abakafiiri naye ng'omuzikiti ogwo gwa bukafiiri n'okwawula wakati w'abakkiriza ate gwo gwe ekiguleeta kwawula wakati w'abakkiriza era n'olw'okuteekerateekera oyo eyatabaala n'olw'okuteekerateekera oyo eyatabaala ye malayika oli eyajja ne Kur'ani katonda n'omubaka katonda n'omubaka we Allah n'omubaka we olubereberye bajja kulayira tetulina kye twayagadde wabula bulungi ne katonda ajulira mazima bo balimba. Kati awo bwe bubanga ddala olunyiriri olwo oyinza n'olusoma n'oluteeka ne muswala n'olugamba nti Allahu akbar والذين اتخذوا المسجد الضلال وتفرق بين المؤمنين صار من هرب الله ورسوله ولا يعلفن إني لدنا إلا الحسنة والله يشهد أنهم لكاذبون. بدمون تشي آمين. n'abo abateekawo emizikiti egyakabiine ku lw'obukafiri n'okwawula yawula mu bakkiriza ng'ekigendererwa okutabaala oyo yatabaala Allah n'omubaka we bajja kulayira nti tetulina kye twayagadde wabula bulimba ne Allah ajulira nti mazima bo balimba. Allahu akbar. Kati eyesola sisobola gisaala asaala busazi tafaayo ku byange kuba Luwarabu asaala kuyiwa Luwarabu. Kati tukire bagamba tusomako kitundu tukire mu 18 tulabe yagamba wawano Tauba 18 kamera seke msalako mutepsebezeke mabega katono 18 Tauba 18 sembeze mabega wadda. Okay 18 yes Tauba 18 yino toyimiriranga okusalira mu ggwo. Allah wa etteeka baagala nnyo omuzikiti bangi naye Allah wadde eki etteka n'omuwalimu tibalimusomeranga talisomerwanga bantu. Toyimirira okusalira mu ggwo obugenderevu. Toyimirira okusalira mu ggwo obugenderevu. Omuzikiti ogwassibwa ku musingi. Omuzikiti ogwassibwa ku musingi ogw'okutya Katonda okuva mu ntandikwa y'olunaku lwe gwazimbibwa gwe mukakafu okuyingira osaaliremu mulimu abasajja abaagala okwetukuza ne Katonda ayagala abeetukuza kuba Katonda ayagala abeetukuza 19 akkirira. Oyo asaawa omuzimbo gwe omuzimbo gwe ku musingi ogw'okutya Katonda n'ogw'okunoonya okusiima kwa Katonda ye mulungi oyo atandika omuzimbo gw'oku nsonda yenjegoyego y'okuyiika n'ayiika nagwo mu muliro jahannama ne Katonda talungamya kibiina ekyabalyazaamaanyi. Kati abo abali muzikiti baba kyabakkiriza baddeyo kusaala baba babagoba mu muzikiti nga Kur'ani eno eyajja okuleka eri gye bagambye singa bagikwatako nga yaddogo yandikoze endowooza naye eno etulaga nti si ntuufu. Katugende okweyongera mu maaso. Kati Kur'ani eyo eno eyakka yajjanga erina amateeka gaayo eno kuba batugambye nti bwebanga esse ku muntu ne basitaani bamukola ki? Bamuyingiramu. Kati basitaani bwe bamuggyako yatandika okuwa amateeka nga gano ge tugenda okulaba 15:15 essula ya 15 layini ya 71 essebo egambye 15:71 yino wano musobye ku bakyala kubanga Katonda be yabatondera
abasajja Katonda yabatondera abasajja okumalirangako obwagazi kati awo sitaani emuyingiddemu etandise okuwa amateeka okumalirangako obwagazi bwabwe okubamalirangako obwagazi bwabwe so si kusobya ku basajja simusobye ku basajja nibwokomawo baba bateekawo okukoma so si eyo full stop full stop musobye ku bakyala kati sitaani wezamukkaako n'awama naye bino omuwalimu tebayinza kubisoma 15 aya ey'ensanvu mu emu nga baginnyonnyola wansi bwe batunyonnyolera kati katugisome ne waggulu n'abagamba nti bano abakazi bonna kati bonna abakazi bonna mubakoza kiwa balinga bawala bange mulina okukola ki kati bwe mubaaba okukikola mukikole kati n'aginnyonnyola wali teyali tevaayo n'agamba mubasobyeko kati era bw'olaba akutte omukazi Allah ye yakola ki kiragiro kya Allah kati tubuze ekyo kitabo kya Katonda oba nedda Qur'ani kitabo kya Katonda katugende kati waliwo eyabuuza abawala tutegedde kye bagenda okukola naye ate abakyala abakuze bo bagenda kusigala balina kukola batya 24 Qur'ani yo n'ekiddamu olunyi lwa 6 24 olunyiriri olw'enkaaga surati Nuuru kitangaala nno tuli mu kitangaala surati Nuuru ogenza 25 24 olunyiriri olw'enkaaga luno amanye n'otwaleese empya yiino kasoma Oluwarabu soma Oluwarabu وقواعد من النساء الذي لا يرجون النكاح فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير مزاجرة بزينه إن يستغفرن خيرا لهما والله سميع عليم agambye n'abakyala abatudde nga babadde beekuumye nga naye bakuze ne beekuuma nga bakuze abo abatakyasuubira suubi nga likuweddemu essebo nga tebasuubira kufumbirwa tebalina kibi okugyamu engoye zaabwe kati bw'obanga okuze Kurani egamba weefungule gyamu engoye tambula bukunya abuuza kino kitabo kubanga okugyawo nga baleese eri Qur'an naye ebanga eno gye muyita Qur'an ebiri muno byo temuyinza kubiyimirizaawo tosobola nze era we nagisobola kabanga n'abaziga ne gamba naye ekitabo kino ddala ndi Katonda ddala abakuze bagyemu engoye kati awo etandise okuwa ebiragiro kati katugenda okulaba nga Muhammadi bwe yajja na biragiro ki byawa abantu tugenda kusanga mu Qur'an 2:54 abasuubira okunywerera Qur'an kino kye kigenda batuukako abaagala ogirwanirira abaagala okubeera nga balwana ku kkubo lya Allah Qur'an kino kyegenda okubatuukako 2:54 waawo taata Katonda mu kitundu kino Allah mu kitundu kino yategeeza nga abo ababa bafiiridde ku lutalo lw'eddiini bafiiridde ku ntalo z'eddiini bwe bataba bafu tebaba bafu nga bantu tebaba bafu bwe bataba bafu ng'abantu bwe balowooza ng'abantu bwe balowooza wabula yaabawa obulamu oluvannyuma lw'obulamu buno obw'oku nsi obulamu obwo obw'oluvannyuma bwe businga okwesiimisa n'olwekyo omuntu tasaanye kutya kugenda kulwanirira ddiini Allah olw'okuba ajja kufa kubanga ojja kufa wabula asaana agumiikirize n'obuvumu yeeweeyo okulwana kubanga Katonda singa Katonda amugeredde Allah amugeredde okuttibwa mu lutalo mu lutalo olwo oba afunye eddaala erya waggulu erisinga amadaala amalala mu bulamu obw'oluvannyuma kati nabbi agamba kyawo
nabbi yategeeza ng'emyoyo gy'abafiira ku ntalo z'eddiini emyoyo gy'abafiira ku ntalo z'eddiini bwe giri mu bisakiro gye giri mu bisakiro by'ebinyonyi omwo mwagikuumira mu jjana giri kati emyoyo bw'ofiira mu ntalo baddira omwoyo gwo ne baguteeka mu kisakiro ky'essekoko n'obeera omwo kati zesiyinza kubeera omwoyo gwange nga guli mu kisakiro tulaba sekoko nga tuwa bannaye kikikyo kumbe sekoko bagisimyemu omusiraamu kati bino omuwali mutayinza ebibasoma n'osigala mu muzikiti ng'osaala 2:54 surati Bakara kikulu nnyo 2:54 bw'ogisoma mmwe mwenna abayina eya Abdulrazak Matovu gwe ofudde ku lutalo omwoyo gwe ne bagumugobya mu ggulu n'agusonseka mu kisakiro ekyakalooli tulakalooli kuyitawo ng'agira kumbe mulimu omusiraamu kati ate bano abalwanirira obusiraamu nga yalwanirira Qur'ani ekole ki esigalewo Allah alina byabasuubiza ebirungi bye bino 46:15 katugire tususule Qur'ani eno mpola ng'owandiika 46:15 essula ya 46 gye tuyita Al-Kahf 46:15 luluno essewo lulwo okay waawano 46:15 essewo asomesa bw'ati Abdulrazak Matovu wansi tafsiri nabbi yagamba nti omuntu bw'aweza emyaka 40 Katonda akendeeza okumubala Allah akendeeza okukubala ennyo okukussaako omwoyo okukubala bw'aweza enkaaga Katonda n'amugabira omwoyo gw'okwenenya kati bano abatannaba kuweza nkaaga omwoyo gw'okwenenya tewali tosobola gwe lukaali olwo tonnaweza myaka 6 singa owezezza 6 singa kati weenenya ebibi genda mu maaso n'okudda gyali omala kuweza 6 genda mu maaso notandika okudda wa Allah ate bw'aweza 7 bamalayika abali mu ggulu ne bamwagala kati bw'omala kuweza 7 bamalayika abali mu ggulu ne batandika okukwagala bw'aweza 8 olwo Katonda n'akakasa ebirungi bye n'asangulawo ebibi bye tugende mu maaso taata kati afiiridde ku 7 tugende mu maaso bakyaleeta toba nakalungi ke bakubalako ng'awezezza 9 bw'aweza 9 Katonda n'amusonyiwa ebibi bye ebyasooka Allah n'amusonyiwa ebibi n'ebyoluvannyuma kati nga tonnaweza 9 mwana waffe gwandaba toli musiraamu pata poteya n'emutumewo mwennyini Muhammadi yafa ku 63 yafiira ku 63 toli musiraamu sekasembera kenda kulowooza olijjini yafiira ku 63 Allah nga tamukoze eki tamusonyiye kuba tiyaweza 9 ekitegeeza kiri kyaga nti Allah yamusonyiwa ebibi bye byalimu ne byagenda okwonoona kyabulimba teyaweza 9 ya Rasulallah bannaye byabasiraamu mu birowooze eno Qur'ani bino ebintu si byakuvumirira naye twagala olowooze bwe biba bifu Qur'ani tugigaanire wamu nammwe tugigobe mu community tugidisqualifying kati katuleete lwaki Muhammad ebintu bino bambi byamusobako naye yalina ekizibu ekyamutuukako yabitegeera bulungi kati katugende 7:4 olunyi 2:5 singa yabitegeera teyandibadde nga agumiikiriza ebintu bwe bityo 7:4 Surat al-Mudaththir olunyi 2:5 teri eno Qur'ani wabula kigambo kya muntu si Katonda kati bwe yajja kyali kigambo kya muntu
sikatonda basomera Olwarabu inna hadha illa qawlu li bashari inna hadha illa qawlu bashari teri eno Qur'an wabula kigambo kya muntu kigambo kya muntu sikamutonda seka nze njitija tupozinge mu katono Qur'an bweba yakka busi aya zakkanga busi era bw'abasiramu beyagala yakkira kwani Baibuli yakira kwani Qur'an yakka bawana nakagambo yakka kati weba yakka luno luyiruba lwagenda mu lutya nti teri eno Qur'an wabula kigambo kya muntu so si Katonda ate nekka ng'omuntu yali mu ggulu ekyo kyokka abasiraamu mukirowooze muve mu kwenyiizanyiiza olusunguyira ne bwonyiga osigala nga muntu teri muntu ayinza kunyiga n'asukka obw'obuntu obwo byonna byakupangirira ng'okola olukaalikaali wallahi alwafudde wallahi we baba basanyete ku Allah ebyo va mu byokkanga birina oguna omulembe mulala muve mu byokkanga tulowooze ku nsonga zino twetereeze gwe n'ensoma kino kyokka olunyirumu lummala teri eno Qur'ani wabula kigambo kya muntu so si Katonda abantu babali be bagamba twaba bawadde abavubuka 10 abawandika Qur'an siya leero gwe ne woba n'olukaali olufaanana lutya seko ine ebirala tukulukute awo obadde okyanyinyonyi kati Qur'an bwemala okumanyibwa nga si ya muntu manya si ya Katonda nga ya muntu yalina nannyiniyo yo Qur'an tugibuuza Qur'an wakotya ennyukuta zebawandiisa kuba ekitabo kyawandiikibwa muno zaali kitabo ki 849 dujeyo ta 849 oyina okusoma ebibuuzo by'abantu totunula walala oli wano owokusatu kaliriza 883 olunyiriri olw'omwenda buno 839 eyesula 883 gye bayita mutafifiina mutala zaake bwe yagiyita 883 olunyiriri lw'omwenda 883 olw'omwenda soma amazi amaaso nga taddekumu abali ku kitabu ni marukun zasimbe mu mama obulanga obumpija bwimba kitabu ni marukun wekiri nti ekyo kitabo ekyo kitabo ekiwandiike anti yagambye nti dhalika likitabu kyekitabo kati wano bakyogerako ekitabo ekyo kitabo ekiwandiike mu nnyukuta z'ebibi yesula 883 layini ya 9 bamaseeka musomeeyo nga tonna bagaya rabbi tulumbiddwa fakadi somayo kintu kikino somayo kuba muzaata yajja kukwata buno afume ate mutunoonyereza akafume kwafu yakubuka kuvuma ekibanga kiwandiike mu nnyukuta z'ebibi ekintu nga kiwandiike mu nnyukuta z'ebibi Allah naye tiyalina busaasizi eri bantu nga si ekitabo kino kuba yayiranga n'abeewerera tujjeyo 7 ennyukuta zino za bibi ye bibi bitya Qur'ani gye balaguzisa gye bakoleramu ebintu ebibi mwe basamirira b'ebitabo abakubi b'ebitabo mwe bakolera ye Qur'ani katuddeyo ku lunyiriri tulabe nga Allah yeewerera abantu mu 7 surat Araf 9 wuno agambye mu 9 ntuuseewo abaffe bawonye bannannyini byalo abaffe bannannyini byalo bawonye
okubajjira ebibonyobonyo byaffe okubajjira kati muli eyo Allah abeewerera abaffe bawonye bannannyini byalo okubajjira ebibonyobonyo byaffe ekiro nga nabo beebase ekiro nga beebase oba weebase Allah n'aleeta ebyo ebibonyobonyo bw'oba tosaba munnange bw'oba ogenda okwebaka saba kirira wansi taata 98 oba beesize okuwona bannannyini byalo oba beesize okuwona bannannyini byalo okubajjira ebibonoobono byaffe mu ttuntu okubajjira ebyonoono byaffe mu ttuntu nga nabo bazannya kati bw'obanga oli awo oli mu ttuntu Allah ng'apulaaninga ng'aleeta ebibonyoobonyo gy'oli kirira wansi 99 essebo beesize okuwona enkwe za katonda beesize okuwona enkwe za Allah tebayinza kuwona nkwe za katonda tebayinza kuwona nkwe za Allah wabula ekibiina eky'abaafaafaganiddwa era omu kati Allah bw'akulaba ng'owonye akulaba ng'eyafaafaganiddwa so nga gw'olokosa ogenze kiweva bagamba kati balaba wafaafagana era bakwogerako oyafaafagana oyo mulutadi kuba owonye Allah akusalira enkwe akuyingiza egeyeena Allah asala enkwe kikino Qur'an sinze nagiwandiika taata bannange musiraamu era Qur'an eno yo nga bwe yajjanga erina ekigendererwa kyayo tukisanga wa 568 568 eyo neyokutaano gye bayita surat maidat surat al-maida ekijjulo ky'emmere ekijjulo meeza y'ekijjulo kya yesu kyemmere okay kati nze nga kunze kati ekijjulo kati nga bwe nali muvudde mu busiraamu ekijjulo okuba nga kimpoomera kuteekwa okubaako akanyama kali ekyo kyekijjulo tusome ekijjudde 68 waawa okay 68 yino soma mu Lwarabu wagamba nti kul ya ahlul kitabi lastum ala shay hatta tuqimu at-taurata wal injili wama unzila ilaykum min rabbikum la yazidanna kathiran minhum mimma unzila ilaykum min rabbikum tughyana wa kufra fala ta'sala qaumi kafirina gamba gwe Muhammadi nti gamba gwe Nabi Muhammad abange mwe bannannyini kitabo abange mwe bannannyini kitabo temuli ku kintu kya bulungamu kyonna kwe mwesigamye temuli ku kintu kyonna kya bulungamu kwe mwesigamye okutuusa lwe munaayimirizangawo tawuleti okutuusa bwe munaayimirizawo tawuleti n'enjiri n'ebyo ebyassibwa gye muli nga biva eri mukama wammwe eyo gurupu emwagimaze essebo era bijja kwongerera ddala abasinga obungi mu bo ebyo ebyassibwa gy'oli ggwe Muhammadi okuva eri Katonda wo okubula n'obukafiiri bijja kubuza bantu era tonakuwaliranga n'ekibiina ky'abatakkiriza tonakuwalira abanaakuwakanyanga ne balokoka baleke bagende awo nga tusomesaamu boogedde gurupu 2 ne bagamba mmwe bannannyini kitabo nti mmwe tewali bulungamu bulala kwe mwekutte okuggyako ebyo ebyassibwa gye muli nga biva eri mukama wammwe kati ne bakwata gurupu eno ne bagamba gwe ebyassibwa ku ggwe Nabbi Muhammad ti bigenda kwongera bwongezi bantu kubula na bukafiiri kyovula omusajja abuusa eri ennyonyi n'ajja n'atomera Twin Towers kyovula omusajja omusanga awo tugenda kutta tujja kutta bakafiiri wallahi abo abaetaaga kusala busasi kusala nga mbuzi basala obwana twakoze omukutu TV yaffe tujja kuba tubalaga nga bwe busookawo nga mubalaba nga batema nga basala tujja kuba tubalaga okay kati Allah bw'amala okuleeta nti ebigambo bijja kubuza Allah n'atandika okwewaana eri Muhammadi affe nze Allah eddoboozi lituuke ng'agamba nze Allah nakola kino kati tubisanga wa 27:39 nga Allah yeewaanira ku Muhammadi bye yamukolera 27:39 yino surati Namuli ye Namuli ey'enkuyege ey'ensanafu
essula y'ensanafu 27:39 ensanafu eyogera gwengo jereka Pawulo yino Allah yewaanaawo kala قال اغفرت من جني أن آتيكم قبل أن تقوما ممن مقامي وإني عليك لقوي أمين nchegege obekini eryamaanyi mu magege gonna nerigamba nze nja kukikuleetera nga tonnaba na kuyimuka mu kifo kyo era amazima nze ndi w'amaanyi ku ekyo okukikola era omwesigwa eggenge lyagamba ejjini nze nja kugikuleetera Qur'ani nze nja gikuleetera omanyi lwaki limugamba baali bamusaba ekitabo nga bamugamba tusizeyo wakiri akatabo tusizeyo tizenja kudi ejjini ligamba nze ngenda gikuleetera liwanika omukono liganze ngenda gireeta kati tulabe nga lyewaanira ddala nti ligamba nti 27:3 27 soma olwasatu essebo yino 27:3 agambye nti olwasatu luluno mazima yo eva wa Sulemaani kati eno endala ate yeeva wa Sulemaani ddala ye egamba bw'eti ku linnya lya Katonda omusasizo w'ekisa ekingi eno yeva wa Sulemaani eno yava wa Sulemaani eriko ekigambo bismillahirrahmanirrahim bulijjo olaba eriko ekigambo sitera kuwandiika naye onyonyeza ekkalaamu eyo yo aya esusse okuba kuliginanti bannange ngene egamba bweno Qur'ani eva wa Sulemaani eva wa Sulemaani kati ene Qur'ani eva wa Sulemaani neno gye tulina ku ya Allah entuufu eriwa eno tusomye aya ya 27 ngene eva wa Sulemaani kakati ebyo byonna musiraamu nkuyisa emirundi emeka musiraamu wulira ekigambo kino bwe tubanga ffe ddala mugamba tusomye bubi aya yennyini gy'oba okwata ogisome mu odiyo okatuweereze ogambe eyo tafusiiri mwakoze enfu kubanga twabagambye ekigendererwa twebikkule tutegeere amazima bwe mulimanya amazima mugenda kuba batembe naye muli mu busibe kali imagine sekolesi ayi ene eva wa Sulemaani wumba kubanga saawa zigenze mpumbe tubadde tukyaleeta nekya wetuliba weyembuyoka katuleeteemu kati wetukomye olambe Allah naye agamba naye ffe tolaba ffe fa Allah ffe tulina bye twakuleetera ggwe Muhammadi tubisanga wa 4:29 nga Allah yeewuunya essebu tolaba otyo somo 4:29 essebu 29 essula ya 46 essebu gye bayita Akaf essebu 46 mmeka 29 olwa 29 essebu luluno lusome mu Arabiki bajja tukayanya 46 lugamba nti وإذ صرفنا عليك النفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين tijjukira gwe Muhammadi bwe twalota gy'oli ekibiina ky'amagege nga gamaze okuwuliriza okusoma Qur'ani amajinni nga gamaze okuwuliriza okusoma kwa Qur'ani mukasirise bwe gaamala okusembera okusoma okwo ne googereganya nti muwulirize ebigambo bya Mukama Katonda ate okusoma bwe kwamala
kwamala okumasoma bwe kwamala okuggwa ne gakyuka nga gaddayo eri ekibiina kyago nga gakitiisa ebibonerezo bya Katonda nago nga gabuulira enjiri ya Allah subhanahu wa ta'ala nga gatandise okubuulira enjiri ne gabuulira mu lwasatu mbu ne gagamba nti abagemu ekibiina kyaffe mazima ffe tuwulidde ekitabo Kur'ani kyasibwa oluvannyuma lwa nnabbi Musa nga oluvannyuma lwa nnabbi Musa nga kikakasa amazima g'ebyo ebiri mu maaso gaakyo ebitabo ebyasooka kiruŋŋamya amajini gagamba kiruŋŋamya eri amazima n'eri ekkuba eggolokofu kati nze siyinza kuddira njiri y'amajini amajini ge gajja n'ekitabo kuba gagamba Sulaimaani nze ŋŋenda kikuleetera kati ge gamanyi ge gaakijja gagaye ŋŋenda kikuleetera okuva ewa Sulaimaani kandi gagenda okuwuliriza mu ggulu ate bagagoba 10 naye amajini gano kuba gono wetubadde tusooka mu kusoma Kur'ani wano mubaddemu nti yakira ku malaika Jibuliru mwoyo mutukuvu twetaaga tubuuze Nabbi Muhammad nga tuyita mu Kur'ani etutegeeze ddala Nabbi Muhammad yaliko mwoyo mutukuvu 17:85 kale moderator kituufu byansuseeko byansuseeko biwanvu kubanga oluganda soma wayasalunaka ani ruhi kulli ruhi min amri rabbi wama utitu min ilmi illa qalila bwe bakubuuza gwe Muhammadi ku by'omwoyo mutukuvu bagambe eby'omwoyo bya mu bigambo bya Mukama wange yekka yakumanyi ebigufaako temwaweebwa mmwe kumanya wabula temwaweebwa kubimanyako kitono ddala tebabimanyiiko wadde kubikwatagana n'omwoyo mutukuvu abasiraamu temwaweebwa kubimanya ogamba otya nti malaika Jibuliru mwoyo mutukuvu yajja nakyo nga Muhammad yeegaaye nti mwoyo mutukuvu tamumanyi kyova olaba ategana Jibuliru ye mwoyo mutukuvu ate n'aleeta ekitabo kale ekitabo tugenda kukyongerako tujja kwongerako kisuze tukyali tetunaba kisengeka mu nsengeka ze twagamba ensobi eza science ensobi ez'ebyafaayo anti social mistakes ne authentic mistakes sekale era abadde akufuukula bufuukuzi naye tugenda kusengeka ensobi zino clearly nga buli muntu yenna osobola omuteerako okuvuunula kakati basiraamu tulabye seeka nga atusomera abavubuka 10 bawandiika Qur'ani budala zaaka abatuwa ku peegi eya 22 mu Qur'ani ya budala zaaka matofu mufti wa Uganda yasooka ne tulaba Qur'ani bamaze okuga nti bavubuka 10 ne tugiraba ng'omwoyo mutukuvu agireese ne tuddamu ne tulaba mu Qur'ani yennyini ng'egamba yakira ku Nabbi Muhammadi ne bamugamba soma ne bamunyiga embirizi ne ziyisiŋŋanya kanyama n'asigala ng'asobola okutambula ne bamugamba ikra soma Qur'ani n'abanga esse ekyo kyakusatu ne tuddamu okulaba Qur'ani ng'amagege gagambye katugikukimire ne gagenda bagajibba ku Sulumani amagege ne galeeta Qur'ani bwe gagireeta ne tulaba olunyiriri eri mu suara mbu ate gagiyingiza mu mutima gwa mwonoonyi ne tulaba ate nga bamaze ogiyingiza mu mitima gy'aboonoonyi ate tuba tuli awo ng'ate amagege gagamba bagenda okiwuliriza bwe gavayo tegagireeta gajja gabuulira njiri eri eruŋŋamya maama ennyabo okumanya eruŋŋamya amagege ffenna tuluŋŋamye ne tutukula era emizimu gyonna bassebo ne bannyabo misiraamu mu masabo nze nasamirako mu ssabo tutula tugombeza bwe tutya amagulu
ne mu busiraamu we mutuula. Mu ssabo tetuyingiza ngatto, ne mu busiraamu bajjamu engatto. Mu ssabo banyookeza, nammwe munyookeza. Mu ssabo tetugatta bawala n'abasajja, nammwe bwe mukikola. Mu ssabo bw'oyiza omukka amayembe gakuba kibooko, ne muzigiti bw'oyiza omukka swala tetuuka. Mu ssabo bibaamu emigundigundi ebidaalidaali, nammwe mulina tasubiihi. Mu ssabo embizzi ya muzizo, ne muzigiti embizzi ya muzizo. Mu ssabo teri musimu guyinza kusaba mbizzi. Era oli bwakuyanga jjajja agambye muleete embizzi n'obwana bwayo, ate oyo mumanyanga mubbi nnyo, basamizemu mukubenga musamize munnammwe mugaye ti ate lino eryo essabo libanga lya Katolugwama. Katolugwama yayimbirangamu ow'amaaso ameeru mu ssabo omukombooti. Kati eryo essabo liba lya kiwaanyi nnyo. Kati bassebo ne bannyabo ddala ddala gw'oyinza okukitegeera n'okkiriza ebyo musiraamu, n'okkiriza nti amajini malokole, manya masiraamu, n'okkiriza nti amajini baagasiramula, baagasiramirawa, baagakomolerawa, gasaalirawa, gatolerawa zaka, gagenda galama gaddye e Makka, ganaaba ddi, gafuna ddi wuzu, amajini gasiiba ddi, gabeera ddi mu mikolo geebikkirira ddi, bwe gaba amakazi geebikkirira ddi. Mubuuze amajini gatulaga essujida yaabo. Amajini ddi lwe gaba ne sunna, nago ne gameza ekirevu, gatema ddi empale, agatalina mpale gagenda kutema waya labbi. Amajini mugabuuze, mubuuze tasubihi yaago gye gakwata. Mubuuze amajini ebintu bingi, ne gajjanga gewaana, simanyi sami al-Qur'an, twejabara simanyi biki, tuwulidde Qur'an ey'ekitiibwa ng'esomebwa, ne gagireeta. Kyokka tukyayongerayo, Qur'an yennyini nga yeeyogerako nti baagiwandiika ku bikuta bya miti. Ate tujja kubalaga nga baagiwandiika ku lubaawo oluddugavu. Ate tubalage nga baagiwandiika ku mayinja. Ate tugenda okubalaga nga nabbi yafa nayo ku mutima. Maama era nga nze sirabuka ne bwe mba saasoma. Mwe temulaba bintu bibamalamu maanyi. Mwe temulaba bibamalamu maanyi. Si kakusabire bw'obanga oyagala kulokoka, ddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo, era nsazeewo n'omutima gwange okulokoka, era njatula n'akamwa kange ndokose, mpeebwa obutuukirivu, njatula nti Yesu oli mwana wa Katonda, njatula nti Katonda azaala, mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamyenga, nyamba onnenaalize, ontukuze, ndokose. Webale Yesu, ndokokedde ddala. Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, nkwegayidde abasajja bano Abayisiraamu n'abakazi Abasiraamu beddemu, emizikiti gyaffe muleemu n'amasabo gaffe muleemu. Nkwegayidde bayambe mu musabo twanaabanaabanga obuzzi nga si kutukula, ate era nabo babunaabanaaba. Mukama nkwegayidde bataase. Senkulu Mando yakwatanga omuggo ne maseka bakwata emiggo nabo, si lwakuba akaddiye naye gubeera wali. Ebyo byonna ebifaanagana n'obusamise, Mukama bataase. Bwe bavaawo nga baga Allahu ahad, Mukama lokola abasajja abo, yingira osensera emitima gyabwe,
buli ayasamya akamwako okuyomba wabeerewo omwoyo omulala omutukuvu ayingira obulamu bwe amaanyi gamubula agayomba tukakanya effujjo akatinko okwefuula ow'eddiini okwetukuza okutali mu linnya lya Yesu okwefuula nti gweoyimirizaawo obusiraamu mbwogenda kunoonya aboogera ebigambo ebyo olukaali kaaliwo olwo olw'okunoonya mampaani mu muzigiti olw'okunoonya okusanyusa bakazi bammwe tulugaanira tulusazaamu Mukama lokola abasajja abo bayibuli egambye mu Isaaya 3:9 tinamufuna obwenyi bwabwe bulaga nga gwabasinga dda nkwegayidde balokoke bakyusibwe Mukama kyusa emmeeme zaabwe yingira mu mizigiti oli abenga asaala omwoyo omutukuvu omugweko agwe nkwegayiridde ate ab'empaka omwoyo omutukuvu nkwegayiridde bagweko mu ngeri ndala nnyo oba basaanuulira emizimu gyabwe gumufuseseka abenga Allahu Akbar akutame aleme kuyimuka bwayimuka agembe endokose nga byalabye birala balage ekirooto ekiwaavu balage nga seeka ayiikayo mu kinnya ekiwanvu agenda okuzuukuka ayite bajja ti agabe tugende tulokoke Mukama wabeerewo ekintu ekibagwako ekiro kya leero byonna mbisabye kuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. We meet tomorrow. Kati bonna abadde batuwuliriza n'oli gwe bayita Jeza mpeereza obubaka ng'agamba nti ansabidde emikisa naawe nkwagaliza emikisa mu linnya lya Yesu mwenna ababadde batuwuliriza ng'era mutulaba bulungi Mukama abongere emikisa n'olunaku lw'enkya ku ssaawa ze zimu tusisinkane mu linnya lya Yesu Omunazaalesi. Amina. Share those videos. Zibeereko aba audio temutya bino byonna bye tukola ate tujja kuddayo tubikole mu audios nga za ddakiika 5 oba 8 mwaba complaininga ku MBs naye kati tukyakola kintu tuli ku sustainable development abaana bali bisangako ey'enjiri eno yanjiri